alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbalamusa ku Uganda mwenna abatugenda ne Quest TV. Buli omunga bwoli ali mu ddiro lyo ali nenga fina kimanyi muna basanga tuli waka kubanga naku lwa Sunday atuli mu lockdown teri atambudde amasinzizo magale buli omu asinziza waka mu ddiini ye. Bebaza okuba nti nno buli omu okyali mulamu kyekuumye gwa kyatulaba yani mbasasira buli omu afiriddwako we afiriddwa emirimu alwaziza buli omu saba mungu aberenga akumalira mu mbeera na gy'olimu. Tali nkataga emanya pulida omuleza ba boda boda na zedda programu Embuga n'omukuna Tamale Mirundi mutabani wo mugenzi wana mino omukyala mama mulina matovu mama nkula musaka era nkwebaza obubaka bonna mufuna mwenna abatugobera mbebaza abayitala wa mayanja abali ku YouTube abali ku Facebook mwenna mukola kya tendo era nga tugenda otandika n'embuzi zaffe Embuga nga tuba tukola ku bizibu ebirumye banna Uganda wamuna abantu abenjawulo naye nga ngenda kuba okusoka nga nsaasira nga mbasaside mwenna era nga ngenda kubanga ntandika n'ensonga y'okuba nti n'omukulu Tamale Mirundi mwa junior namulabye ekintu yakisuddewo yavudde ku sayidi y'abantu n'agamba nti abikooye junior bobati bamanyi gwa mwogereza junior we are a family of arrogant fellows nti owereza ye kyamunyeza kumuga nti bika Museveni nga bika waki okay yes I talked to him kubanda muga ntasobola kuvaayo I talked to him nanga nti these people bangambye mbike Museveni ngambika waki when the man is alive yatukivumire baba wa directive ekikola kyamunye ekyo kuba nti abantu babika abantu yadi nti banne Bobi Wine bani bamukubidde but it is too late he is traveling to the States for studies yasazeewo kati ekibya kiterere ddala mutwala kusoma enti naye bajja mukolanga nze bwe bankoze abeenaalemu tujja kukoleranga bwererevo nga bwe baweereza ebiragiro bakoze. That's why I'm telling you. There is no opposition in Uganda. All of these people are opportunists. But then they have a sajja abatandika nuvu. Yeah. Nga bagamba. Tugenda kujja ku nsonga eyo. Tugenda kijjako. He went there on his free will. He's educated. He's an independent man like me. A family of arrogant fellows. Me, once you write a letter to me, you are hereby directed the secular. No, give me an input. Let us discuss it. I'm going to take it, but there I supported him. But no kulekera closing now ugenda ko sobongo independent. Ekizibu kibayina. Nti bo bakubira mu bufere. Buno obusajja buno sibe bumita bloggers. Bubika Museveni abuyita abuwe money. That's what they do. Stories abuyite bwetagibwa kati. Kati fe family yaffe byo tebikola. Gwaliona benganze zanyu obubadi. No. They don't play those games. Nti njogere bampe sente. No. This is the problem I've been having with these friends of mine. They are now, as I left home, they had ranga themselves bagenda ku Serena. Omuntu omu yabalimbye nti amanyi technician akoze gwenkozesa ku byuma byange mwenda ne munene barayizinga 10 billion bazimuwe. I don't know how you can tamper with the machines eziyamba government nti baba bya muntu ne baga nti ebyuma tebiri wowe. Why do they guard at home mbalaba bwene nebo tebakyusa batula ku Serena eva bakyusa kakati bamuyise yabasabye milioni 2. Why don't you give me that money? Ozikozese kubanga ati bagambye barayizize 10 billion mwenda yalese 3 munne naleeta 7 nti instead to solve Mirundi's menace tukwate billion 10 tuziwa omusajja billion 10 oba ebyuma abikola atya I don't know nti kyangu nnyo omuyiba balimba ne babatwaliyo ekifaananyi ky'omusajja mumanyi is one of my friends they never friends batono ali mu galubindi ataddeko jacket bakimukubira eri Rubaga kati omuntu gwembaliwo engennyo mu security ate ngenda antya ne muteeka mu public kakati kuba bayina ebizibu 3 they say I'm undermining their businesses bayina eyo gold mine eriebwe yokwirabika evava mu ngalo nankabirwa yaganya bayamba bagaba applying like other people wadde bagala kukola bya kivandulu 2 organic case is resuming on Tuesday
era bamaze obbawa gundi. The moment they don't appear, they are going to be, their names are going to be revealed to the public. Kakati bo bakimanyi nti ebyo byonna mbiyina. Naye ate nze sikola nabo, sikola ngabo. Nze bwe mba nnwana n'omuntu nina ebintu byenkogoloza nti obutambi bwabwe sibuyina bwonna. I have dirty gundi tapes naye si layini yange. In many cases obutambi buno mbukozesa ne bwolaba nga mbukubye mu public mba nekinjagala nti bwe bankubako nti balina kye bapulootinga ng'olwo olwo emmotoka baazireka walala ne badda mu public ne nnoonya omusajja ono alina bano kuba nabawulira nga bagaa nti essimu temujja nazo bo balowooza mbakwatira ku metallic no it is a satellite. Kakati yefu nabagambye ejjo nti waaliwo akalango ka cooperative bank ng'embuzi zeesika bbiri zombi nga tezirya akalango kaali kagamba why don't you cooperate mukolagane. Strategy yaabwe yonna yagwa. Strategy yaabwe obujozi bwabwe kwe buyimiridde bwe balaba ssente ewange baalabayo 5 billion ne bazibba ne bankuba mu mawulire gaabwe mbu ŋŋende mu president's office ate tumwebaze gyafuga nga ate tumwebaze yali chairman wa meeting nali ŋŋenda kumuttirayo kati tumwebaze akola ekyobusiru. Waliwo omukazi omutoolo nga ye permanent secretary. President awandiikayo ebbaluwa nti ono mulonze negundi kakati bo kye baakola tumwebaze n'agamba omukazi omutoolo put him in a category which does not get salary. Omanyi nti mu baadvisor mulimu abatalina kantu nga bamuyita kumuwaayo when he is assigned lwakuba nti bo babikozesa okubba abantu. Advisor nabeera mu kiwoofiisi n'awandiika amabaluwa kati which me I cannot do because I have a future. Kati ye nga tumwebaze akoze strategy nti nze bwe mbula omulimu eri mbwantwale mu gundi how can a spokesperson of the president for 14 years ngenda ku media center nzo ntwala ku media center nalinyo bomutwe yagulira kati bwe bavaaho ne bagamba nti kakati mutwale mu New Vision nga deputy twalayo nnyoko nalinjo bakuba mbatte kati option zonna zibaweddeko. I will never work with this government again because I cannot be under anybody. Kati nkole ki mu government mulimu ekigwemba nkola guliwa kubanga having been a spokesperson of the president for 14 years directly under him I cannot be an advisor to be under minister. Two, bajja kukyeyambisa bafunayo omuntu bakujogera mu structures za government nabikoowa kakati tewali kakati nze ndi mugundi okujjako ng'eri ba gavumenti ndala naye neyo siraba mu mulimo gwenkola kati nkole mulimo ki okujjako okwekolera bizinesi zange n'okukola research center yange which the president is willing to finance. Not to be part of government. I can help government. Come to me, talk to Mirundi media consultants. Nze career yange bagitta. What I've lost in 8 years, I've lost it. Nabagamba compensation. This is what I'm saying. Ate baji frustrating. Kubanga babalowooza nti one day I will go kneeling to them tekibeerawo. One day balituuma omuntu tekijja kubeerawo. Okujjako ng'oyabaliddeko bagenda mu miliyoni 100 n'ebyuma bigenda mulondoola gy'alaga yonna. I wouldn't advise you gentlemen to give that young man 100 million kubanga you alert security ne bamukwata nazo. Mzee Tamale ensonga bagiwulira kyemba mukola mugende wa honorable gwe mumanyi mutuule naye as always told you it is not mandatory to meet you. You accept, admit that you maligned me and killed my name, my career, and stop sabotaging facilities zange zebagala okumpa. Mbu erichi Mirundi is a nuclear bomb. Kakati epuwa Mirundi tabalemeseza. To the extent of giving, don't waste your 200 million okuziwo oyo. Don't waste the 10 billion you want to give somebody. Because I'm accepting Mumutuma. I know him. Oyogumala bamugalubindi gwe yabaleetedde. I know him, but he does not control the machines. Wewa Mzee Tamale.
njala tuogere nga tuva ku nsonga. That's what I wanted to tell you. They are meeting the gentleman ku ssaawa 9 at Serena somewhere already arrived. Kyobalaba mwembaga. Bwe tutandika Mzee Tamale oyogedde ku nsonga tuogedde ku nsonga y'okuba nti n'abantu bavuddeyo ne bagamba Tamale Junior okuba nti abika President Museveni which tukikondemyenga wano era nga ensonga etugivumirira nti mbinyo tetwatawala kuvuga mbenga mujenyigira omwogezi omwe yagenda mu parliament Mzee Tamale mwamu wa kifo kimunnu mu nsonga yennyini abantu I witnessed abantu amawulire gatandika okubagasasana ag'obulimba ago people celebrated abo ne bakuba ne basanyuka nga bagamba tuwonye ekikolwa ekyokubika kibi yatukivumira kifunye Mzee Tamale buliza naye buli nsonga ejja tufunamu ekyokuyiga lwaki abantu babadde so excited is it moral decay oba bagamba tufunye obuwero nga bagamba omusajja twamukowa ddaka agende abavubuka basebe abantu bangi walona bashaka nti bintu bituufu. I want to tell you there you see for you muli baana bato one political science every decision is purposeful. Omuntu okera kumakya n'abeka president it is purposeful ayina kyayagala. One nkugambye they are so called bloggers baagala Museveni abawe sente to counter the other group. It was started by Noob and these are the same fellows. Yes, bano ba bloggers tebobadde mu ntalo wano nti babulimba ne babulyako sente. Bloggers abasinga si bene UP. Waliwo bloggers abasinga no era bali mu ntalo bewa mbenaare. Waliwo omuntu abakuŋŋaanya and how do they get money? They get money by creating a situation that forces Museveni to give the bloggers money. Beba mu group yemu bakolagana nti how do we get money from Museveni? Ti mwe mulete kino kiveeyo tuleke tutulene Museveni tumugambe ti we need money to counter these people. Kuluno yabasalidde amagezi yagambye security arrest them. Sikuwa bano ki sente kukauntainga bali awe yakoze kubanga kindabikira waliwo omuntu ayagala okukwata bana abazze wa Museveni nti tebaafuna an idiot rangami can you connect us to Gundi semanyi bamuyitaani oyo ono yeyavumanga ennyo Museveni abantu bayayana mpologoma nkadde Gundi ani basajja mivule and you know that we are closely related to basajja mivule. But this is yes kakati somebody rangami can you connect us to basajja mivule? I say when you wanted to take him to the president to the hearing bloggers nga balowooza nti am an opportunity. By the time you were getting money did you see me there? Nze mwampa why should I fight for you? Kakati ekyo ba bloggers aba Museveni bakolagana na bali to get justification okubawa sente. This is how many battles don't end. Kakati today if you say that the Islamic factions unite wali emirimu gifunda bwekiri waliwo ayina okulemezaawo enjawukana zino yasigale ngaafuna era Museveni yekigezaako nekimulema. Why? They are now beneficiaries. They are beneficiaries abakifunamu. Kakati waliwo olutalo olutaggwa byembagamba nti do you believe ti olunaku luli kya masks ne ziggwawo sanitizers ne ziggwawo eyo factory ng'ogijjawo. They have made research, they have made good, which means we must learn to exist with it because it has now become commercial. One tablet cannot solve the issue. Bayinza n'obbaga nti ate bwe bakuba ate olina okufunayo empisa ey'obukadde obusatu. So kakati ekyo kimu ba bloggers. Two, when the president made a reshuffle, this reshuffle, apart from the vice president and the prime minister, many people were disappointed. Si byebifo bye baali bakola ki bali basuubira okufuna era abamu bengeeginga mu kukuba kadaaga nga bo bamanyi nti tugenda kufunamu let us remove kadaga tusanyuse Museveni akola ekikakata ate Museveni yekye yakola ali naali consilinga nani ne kadaga kubanga had nothing to do with nabagamba ti buli muntu yenna eyabadde atadde akakuukuluke mu gavumenti yabadde ayina Museveni okukakuba
buli omuntu yenna alina faction mu gavumenti bonna bakubiddwa. Nankabirwa yakuba ebipande the honorable right prime minister eri asubira muki kuba prime minister teyabufunye kakati n'abalala kakati today nti succession battle Museveni yagiyimiriza nabaga nti Museveni yakwata ku all possible catchment areas for successor n'agamba olanya nti gwe yamala okugira kubanga parliament yali efunye speaker yali afunye amaanyi given the accumulation of gold era nze president yoyo mutya omusajja bamuyitanga Tandakwire. Mr. Tamale, who is the speaker? Anti simanyi sikola mu parliament. Gondi Tandakwire yali kiraka to the National Assembly. Yawandikira president ebbaluwa ti bw'odiddira omuwala oyo n'omuwa speaker olibonaabona naye. Muwalaaki. Ndikadaga. Museveni ky'omugana okukola kyakola takoze naye. Akoze. Yes. Kakati ye catchment areas is possible. Ayagala ku reducing succession battle. Era nabaga nti ekyatuyamba kuba nti twakyusa emyaka Museveni n'asigala nga ye coach player. He will go at his leisure. Naye omukulembeze yenna where you have term limits. A president becomes a lame duck president in his last term. Yes. Kakati ekyo kitegedde nti succession yagidira eyinga. Kakati ate bw'adiyinga succession okulondebwa kwa lupo kwajjira mu mbeera esikeyalinga abantu nti owe Tanzania nga yafa what if this happens here. Kakati bw'ogaa nti Museveni afudde it can precipitate murders and assassinations. What if Museveni dies omukazi ono tasobola okutufuga? Okiraba ekyo? Singa Museveni afiira wano olwaleero to bring Museveni's death is an indirect way of talking about succession. Ninga Semateeka waffe agamba nti kakati tebakyogerako Semateeka wa Uganda akugamba vice president akwata ennaku 9 ne bateekawo okulonda. Kakati mwena alemu bo bakugamba nti be batula ne balonda aneetika olubengo challenges ahead. Ekyokubiri nti there are two types of vice presidents. There is a vice president for continuity nga Ruto nani Ruto ne Uhuru bajira ku ballot age nga Yar'Adua gundi bwe yajja ne gundi nga Joyce omukazi Joyce bwe yajja ne Mutalika. They can only be separated by an election. Wano kyalimu mu proposed constitution ne bakigaana because bumugenda mu kalulu the president can dangle the vice presidency ku buli tribe yonna kalulu kagwa n'akola byayagala. Kati tuwe ensonga ziri mawule kubanga vice president vice president wa Uganda is not a vice president for continuity. He is a personal assistant to the president. Era ogwo omulimu sekandi agukoze bulungi kubanga bano bakola constitution balina shadows nti vice president Paul Muwanga yalwana n'obote, vice president Nadiope yalwana n'obote. Kakati ne balireducing ekifaananyi egundi obwa vice president. Obwa vice president wa Uganda is a personal assistant to the president. Is not a vice president for continuity. Ekifo balema kikola ki ukirwanira nga bwolaba nti obwa vice president vice chairman bwenaleero obulimu abana abantu bana bonna vice. If you want to dilute, if you want people not to fight over a job, divide it. You divide it. Kakati okujjako ng'oga nti era kyobulaba nti Nicaragua baabo ba Daniel Ortega balina the 10 equals. Nga bwe bagenda ku airport okusinkana omukulembeze bonna bagenda 10 the 10 equals in Nicaragua. Kakati ekifo kasito kigabenyamu kyobulaba nti Paulo Muwanga yaddira obwa presidency mu 1980 nga bamaze okuwamba egonde nga bawambye Ibinayisa. Yateekawo obwa presidency nga buliko abalamuzi basatu nga kyamani waabwe yenyamukyoncho to dilute twasuwa obote sibwagala yati diluted it kati wa vice president wa Uganda mubadde mu sekandi yabukoze obulungi. Why? Asoma kiwandiiko kya Museveni kubanga is a personal assistant. Is not Ruto.
weewaawo tugende mu emboozi eziri mawulire so kakati mulimu ekyo nti ba-incitinga abantu 3 they are chasing away gundi investors the first one they can kill us nti bano bewagizi ba Museveni bakuba amakaago they can create a stampede mu ggwanga kyotanzigidde eyo ye population eyasanyuse eyajaganyizeeyo lwaki every society kakati kyenkubooza nti Museveni awangula na 90%. No. Yes. So abatamu bajaganyiza oba Habyarimana yafunanga zana ku 100 100 ku 100 ate yafuna abamukuba waliwo omusajja e Romania yafuna 9 ku 100 waite emyezi ebiri abantu bayika mu luguudo ne bamutta. Museveni has enemies as you have enemies. True. But this is a desperation move. Nti abantu bwe baba opposition ya Uganda especially abaganda wano kasaba beera mu desperation tekati balinda emyaka lwaki baganda no lwaki baganda boka batamuwa. Let me give you examples. Ssekabaka Muteesa bwe yakisa omukono bwe yaduka mu Uganda bagamba nti amagye aganazza Muteesa gatuuse ku nsalo e Rwanda to console themselves. When Muteesa yali adduka buddusi amagye ne gabeera ku nsalo e Rwanda okutuusa Museveni lwayingidde mpozi yayingira nago ne bakuza ebirivu kyabulambuzi kyabulambuga kyewungula ayina ekirevu kyabulambuga kakati gwe kyewungula gwe bayogera ng'okimanyi nti eyatoloka Muteesa ebirivu tuli bisala akomyewo bwe bagamba nti 69 Muteesa akisizza omukono bagamba nti mulamu Beni Kiwanuka yagenda n'agamba Obote tijagala kuzza njo liyasakabaka Muteesa. Obote gave him a go ahead. Ben thought that by bringing enjoli ya Ssekabaka Muteesa it will lead to riots against Obote in Uganda. Obote nga yagamba no guleete abantu bajje essuubi kakati abakabaka ekali bagamba nti bakkiriza Ben Kiwanuka n'Obote bakomyewo enjoli ya Ssekabaka Muteesa bagisibe ku Land Rover bagikulule kakati ati wabayo akasajja akajja ne kayimba zogedde gyali naluwema laba endege bwe zogera nti kakubye ensimbi zaako abasamize bakizudde gyali mulamu kati Muteesa ayina enjole omufu naye ate endege zogedde mulamu. Why? To keep hope nti babagoba ebintu byabwe gwe twawulyako nti egundi amini enfudu yagenze mu State House enfudu eyogera ne bakugamba nti endiga etalina gundi endiga etaliko ddiba yagenze neraba gundi Obote mu State House. So once they are disparate these people have to wait for the next 5 years. This is why abasajja bano bendabye abanuupu Tamale tugenda kujja kusonga badde nsaba osokotwe ebiri mu tugende ku nsonga kakati bino ebimu bya busiru. Kampala city COVID hotspots. And let me tell you, if there are no people in Kampala, kati ate wabeerawo batya COVID. Kampala cities COVID hotspots. Kakati era alimu muno mulabi mukazi Muganda za Dr. Zalwango yasoma kukuba mese eddagala because they don't reason. These people are looking on how to spend the money. These people should be ashamed immediately after getting 3.5 trillion amalwaliro makalu ebitanda gyebiri COVID yadduse nalabyo nambola rajantaina bataina balwadde dayana tumukubira ku mungalo sente zago byakawuka unlike other countries. Funeral companies tezina bantu motoka zonna zayi sente olwazi naye banna abasajja babonyabonyeza Museveni bwe baba abaana bo bakuba amasasi nti nemuleeta akavuyo mu ggwanga. Nze nagamba abaana bange mafias do things that are beyond the human imagination. Can anybody think nti bakola ebintu ebyo byonna sente zingire bazibbe? Kakati kyenkubuuza akawuka kabuliddewa. Immediately the government got a loan. Oxygen is there. The number is gone. Kati bino byonna bebikola nze nga mbagambi nti it has disappeared. We have open indicators. Do you have people again? Hospitals, Diana bamutwaleko abera advisor wa World Health Organization. Yes, sent what to say. Sent what? Do you have children? Are you going to be in this country? You can create a kavuyo. You get money. It disappears. Is it flashy? Flash gun.
floods nti amazzi gabimba n'ogalaba nga gabimbye ne gadisappearing muleke Victoria omwo mwalimu ekizinga nga bakiyita nkuze it could appear in the morning, tomorrow it could disappear. Is COVID in Uganda the same which is in Kenya? Kuba ne Kenya yafunye loan. Oh, I know you had to say, company is on now, as if you know. Somebody came to me. Then no Rwakbanzi. Dina drone zange 10 naye nakazireta. Sajja najja nganti omanyi tukole funeral company. Tukole business. Mugati zange zine byanzi teke mu funeral company. Ebintu byamu. Letizide mu park. Kakati tekwekiti owa funeral company. Obe nambole ndabyenga. Takyakola. Eddwaliro bagamba ebisawe kikalu. Dena juu dena sana mudali guli gwe bayita gundi baguyita batya ogo musayibene tasana katonga n'abamawanga mala bajje balabireko sente gye bazigezaako byakawuka naye nze munnange ebyawe mbimanyi era nze nkyekuuma nze sikajja kunkwatako era gundi yange weeri wano sanitizer wako naye nkyegundi Magola yangambye ngende nno neyo kubanga aba wange tebugwawo ku munyolo kwata ku kibu yonna ne mugundi toyite mutekeyo nawa kubanga omunyolo nze kyembagamba if you had real scientists they would help us to know kugundi guno kamalawo kugundi ku lubaawo kamalako kubaka kati osanga abasajja bavuga emmotoka omunaagiwa munne ku steeringi kwekali oyinza okusanga makanika nga makanika bakozesa gundi yemu eno gundi esumulula spanda so we should simplify to these people because we are going to coexist with kakati kino nkogamba they are looking for money ekibuga kikalu ate they are responding to what I say nti mwaswadde kakati baga nti ajekali naye gwogamba otya what can you say that you are buying a male for a Mirundi island if you castrate all of the men how can you at the same time spend money on constructing the largest maternity ward in the country if Kampala is empty they are where do you get it Dokita Zalwango oyasoma kuba message dagala bako era bakwata baganda mwanzo kulwa nambi Dokita Zalwango yali mun you tell the hot spots who are there the city is empty mukira kuba bantu kubajjamu ate wa ewali hot Kampala spots state eri muki ndio popular no lukola voti kakati linda that's they are justifying and looking for money the explanation mwakikoze bubi sente bwezalize kubabo tebasipendinga mwali sigadde nga musipendinga mpola nga kigenda gradually naye temuyinza ganti all of a sudden nambole all of the hospitals they are beds now twawonyezaako abantu abali mu kyetubuuza kiri bwe kiti it goes through 3 phases the first phase Museveni yagituunya and phase mugibiddemu kakati instead of spending money for preventing us from going to suffer the same the third phase you know ovagenda kula ploti ku mwezi simanya I don't know sibamanyi abaana abakibakola naye mubwenyabwenyeza nnyo Museveni naleta sente z'amasanyalaze kitutu naleta sente omanyi nti pulezidenti yatuma abantu nga millions za dollars rare gundi infu transformers wires aluminium emiti gyali bwenkuyege where are you going to go a date may become melody but it never decays bagenda kubayolawo olaba omukazi omuddugavu nga kabanga li mu byufu nga zaali naye mwekamba buli you see I was talking to my children nembaga do you know abantu bano bali out of touch n'abantu because olwokuba bakeera mu Serena bali mu kiraasi za waggulu they don't understand the suffering of the people bwekiri nti kati nze simu sijagikwata nagikwata kuba buli akuba mbabuuza nze naleeta covid buli akuba yenna ayagala buyambi abalemera bwewaka but these people because they live tebali ku bantu bino tebabimanyi that's why in many countries it explodes mwemulowooza nti abasirikale abo abali ku gundi awo ne bwe munaakola mutya this thing cannot last a month it cannot kati abasirikale emmotoka oyitawo
ababodaboda mu bitundu ebimu batwala why omuserikale abaagalamu ssente ye omuserikale mwamugulira emmere wuwe talina famire ye bantu balina okulya yes kubanga abantu mwe mwali baddemu bagamba abantu bakikooye omuntu yali baddaga nti sijja kulinnya bodaboda that's why I told you don't make it a law when you make it Museveni's directives then you are pleasing Museveni it should be this man not to accept okulinnya boda naye bodaboda kati bakusanga bwana ogenda why this is how these policemen on duty can sustain their families ate mbabulira ne mbagamba nti omusajja omu yaleeta pusi ette emmese naye abaaza okuza ekiro nga pusi erina emmese zizina wancekeca ng'ebinyeebwa Solomei wancekeca ng'ebinyeebwa wancekeca ng'ebinyeebwa Solomei wancekeca ng'ebinyeebwa nga kape zirina emmese zizina wancekeca ng'ebinyeebwa Solomei omusajja naleeta embwa zikwata ababbi abaana ali bweru nga embwa n'ababbi bali bwe bati bali mu wancekeca kalipso American want it kali ng'embwa zizina n'ababbi ebweru mu lujja sajja agenda okutula mu ddirisa why do you believe mugamba bulire why do we have cases like in Malawi where soldiers deployed to protect the government dance with the population they are part of the population they suffer the same things tugende mu papulola kakati nkubuulira nti bano bonna bali ku kintu kimu opposition press government on COVID-19 relief cash omukazi ono Nabbanja prime minister nabagamba nti Nabbanja grassroots politician but the problem gyayina they are now reducing it to one chi it would be a task force gyatambula nayo where is General Lusoki the president watunenya wano tutwagala mwogera about this it cannot be reduced to one person akati omanyi kye baakoze nakugamba nti bano ababbi ekintu Museveni kyagenda okukola bakitegeera ne bakipulaningira kati what do they do gwe nategeeredde nti baabadde batuufu ono Tuesday somebody rang me erinnya lyo essimu ye ereeta linnya kintu lyokubye why ne mubuuza gwe musiru gwe do you believe nange njagala emitwalo 10 ne mugamba nti ku busiru bwo olowooza nti mujja kutweyambisa mugambe twakola ensobi ne tuwana ki n'abali staboozi okubeerako mirundi tetwakuwa ngewangole namugazi sijja gwenkwasa ate nze nina tekinologi essimu njibwe njikuba ne virus nekuyingira mu mutwe munkolako ebyobusiru kakati omanya kye baakoze amanya bamanya essimu yo ne bagijjako details zonna details ezo ne baziwa omuntu omulala this is what is causing problems in Kampala amanya bakuba essimu yo ne bakumanya nti ezetalinki nkata ndene biwa omulala kakati bwoba musiru naye gundi ndangamuntu yo ki what they are going to do what they have done that has not been highlighted that has been discovered by the prime minister eyo yonna gye walabye Kawempe ludda walubaga amanya tegakwatagana na ndangamuntu abazze okufuna ssente and what will happen bajja kuga nti nze ssente bazimpa ddi be bazimpa mu bukyamu nazikozesa dda yes bajja ye Museveni kubanga they don't know as I said ti abantu bano waliwo kyotabba amabugo tegabbibwa Museveni is alleviating the suffering of the people. I don't think that there is any country that has done it. But in Europe and America, the goodness is that even those who don't work are registered because they get welfare money. Kakati in Uganda, to get welfare money, these people have a national security fund, bababa? Because if you are not a member, you are not a member. Not a member, yeah. That one is easy to identify. Kakati bana ababbi bo tebatunuulira kutegeera nti abantu bano be musibidde ewaka baagala hope ekyokubiri mukkiriza abantu ne batambula somebody goes to Kenya nga a third of the church's capacity basoma mwebali
bagambye obukulu yalangiridde nti buli lunaku bagenda kugoba abantu 13,000 by June 2022 all Kenyans will be kati bano tebalabawo na hope nayogera ku vaccination ku nsonga ennyini mzee Tamale. When will they go back to mzee Tamale work? okwata bannayuganda obawa emitwalo okubawa emmere obawa emitwalo 10,000 nga doozi buli doozi ya mitwalo 6 egema lwaki gavumenti yaguzeemu doozi ezi ne bagema abantu if Kenya can Kenya eregulawo let us advertise wano president bamugamba yakubira Uhuru nakubira ne Magufuli n'ababuuza nti how do you manage these people abamwe president agenda okukitegeera lyali ddagala lyali ki nga wano bali kubiziramu emirundi 10 waliwo nasasira yaleeta okukebera covid nasasira yaleeta obuuma speed governance nga bugula dola 20 babuwa kampuni emu abataxi ne beedima nga bagenda okwedima ku buuma buno temujja kumanyira abantu basajja mmwe temujja kumanyira abantu banyira buli kaseera kakati president abataxi ne beedima abuuza nasasira bugula sente mmeka naye eyatuleera etalina nabwedduka yali ku millioni 3 eyatwakita nga eri ku millioni etadduka baali balese n'ezibigere nti abantu beekoona nnyo nebaleeta emisipi nebaleeta ki kuluno bukyamubba kano kalolo kajja kujja enkoko kumagi kakati ono omukyala is fighting alone yabeera wano ate gatuddewo agakompyuta agakoze bino naye singa bavundiriza agakompyuta go ne bambulako limu neridduka nga omanye omusajja gwe bambudde adduka yeekutte wakati nga ennyuma yonna bwekidduka bino byebakutte ebikola bino because Ugandans have not asked you for money. It has been a presidential initiative because president alumirwa abantu babamanyi these fools idiots they don't know to when people are suffering basobola okuyika mu kibuga mpawo magombe gazza kakati abantu batandise okusatulatinga luuma tibagala kutwala bizimbe by'abantu because the argument is bwe babanga tewali hope yonna yakuddayo okukola and the president has not said anything about banks controlling interest rates yet obate ebirala byamulema naye abasajja bayipesabo baali babala ebintu byabwe obate yaleeta window 1 ne window 2 mu banka sente ka dola egula ndala agenda okusuubula ndala n'agenda okwejala bya ndala and they maintained it wasabanga mu Bank of Uganda window 1 ne window 2 ekyokubiri nti 1983 abayupisi baleeta etteeka mu parliament nga ligamba ti abayindi bonna Amini be yagoba liizi zaabwe zayimirira kubanga tuyinza kuŋŋamba nti liizi nali nsabye emyaka 9 omusajja Amini nangoba nga nakakwatako 10 era president ye yawonya Sebaana ekyo ekizimbe ekiri ku Gondi ekizimbe ekiri ku Bombololi ekyo ekya Sebaana emugenzi Sebaana Sebaana yakiswamirira n'azimba abayindi bagenda okukomawo nga Sebaana liizi yaabwe yali tennaggwako. I think the president gave the Indians another plot Sebaana asigaze ekintu eyamuvumanga kakati what are we going to do about the rising interest rate? 2, you have incapacitated a person. Ennyumba ze yazimbya ez'obupangisa mwalya ssente kati noono takola n'omupangisa takyakola. That's why this money singa tebazibbye kale zeete inflation but it is intended to buy goods. Abamaduuka babakola ki? Babakola. Naye kati abantu batandise okuga nti kano kakodyo kagoba abantu mu Kampala bo basigalemu bokka. And for us, we shall not defend you 100 times. What do you give me? Kakati kikutegeeza nti ono omukazi ali bwomu. Tajja kutambula Uganda yonna ng'ali ki? Era she tells you, when I was talking to her yesterday, yagambye nti ebitundu ebirala ewatali bunyazi nga Northern Uganda the money reached the people. Kampala yalimu akavuyo gwe bakugamba mu Kampala alimu covid mungi omutali bantu era mwe muli akavuyo kubanga sente y'ababbi bweri nabagamba nti temusobola kukola bintu bino nga temuyira tafulos kanala bijjo nti babbye eddagala balibyewa bano bemukwata bwe bubo baligyewa abo benalabyabo nga baligyewe eddagala balifulumiza batya ezo box ne box kati bayina be bakavalinga because once you are arrested
tojibwako empapulo zimaliriza akati nze bino byonna bya covid nti jab ya milioni 7 jab where do Kenyans buy it? Are you the only supplier? Mubayinza okuba nga bababba okubbibwamu. Put it on the international market. Babagamba nobagamba nti mwe singa why don't you liberalize? Nabagamba nti gundi president bamuvuma. Abasiraamu musajja tayagala dini. Abasiraamu tuli mu kisiibo. Sukali nga atuse ku mitwalo eki. The moment the president told the Minister of Trade nti kiza baleete yatuuka ku 10,000 immediately. If we have Balokole, we have Islamic Uganda, we have Abakatoliki, we have. Why do we restrict yourself to this? Let us have an international tendering process. Mutubuliro ba sentences zino. Okay. Kakati banonye justification. Zine mpapula sigate muzisoma. Nze mbabulira. Kakati aho Kampala era biro bye eno supplement. Bamaze okufera ekibawe mula within a very short time. Kwe kubanti. Funeral companies tezikola. Abafu bakendedde mu mawulire temuli afudde abalwadde mawulire muswadde nnyo muswadde katugendeko mukumula katononyo tudde nebwe munaakola mutya muswadde ne muswaluka mwagala kufera bazaga wakyatwekuumiddeko era nga oli wa bbeeyi era nga oli wanjawulo kuba nti tutambula naffe programu Embuga wano Quest TV tubeeranga buli wa Sunday ssaawa za 8 paka ssaawa mwe tukwata ku nsonga ezimwe bannayuganda naye mwino osobola okubanga weegatta okuba nti ensonga yojeta ntibanga tugikolako namba yaffe eri 0709009900 osobola okubanga otukubirako otusindikira messages obeere nga tusobola okubanga oba nebuzibu bonna obwekusumba ensonga za ttaka nsonga za misango nsonga zaki byonna bingi ebisoma bannayuganda sobola okubanga tukola ku nsonga n'obeera nga naawe ofuna obwenkanya n'okuyambibwa nze tamadi tumalirize ensonga eyo tugende eno sole yatumwine bajigasemu bakategaya ne baane. This is a different issue. The Kategayas, the Vidandisalis, we have arrogant fellows. Why? If you are not provided for in the constitution, or you don't have a veto, tosobola kulagira bantu. This is the arrogance. Okay. Twali tuyina okukyusa gundi tukyuse ku term limits ziveewo n'emyaka neba bidandi bawakanya ne Kategaya kiri. Yes, you were explaining your opinion. As the people are seeing it otherwise. Okay. Kubanga ekintu kyonna kye bataakuwaamu veto, you don't decide. It's your opinion. Museveni atulaga omusika, is it a monarch? No. No. Tekyogere kwako omukatoliki ayinza tulaga paapa addako kale nali amutulaga tekiriiyo. Kati some of these people kakati ekyo kimu. Two, people like Tinyefunza and Gundi abaserikale. What is the role of military MPs? Kuchikira bamaji nga boogera they are listening just to listen but they listen in the parliament. Unless you change it and say nti nze Tinyefunza na master's degree first class, when you take me I cannot be a listening point. Never ekibalemu obubi indiscipline. Why do I go there? Have you ever seen me joining the army? No. Have you ever seen me accepting a government job? I know the consequences. Bajja kunjogeramu nga ebiragiro babiyisa waggulu. Yes. Kakati gwe babakulonda okugenda mu magye. Look what the role of the soldiers in parliament. Okay. Bw'oba omenya amateeka kuba bano ab'amawulire olw'obutamanya bwabwe bo balowooza to be in discipline is independent. So Tumwine's a situation is different from the others. Okay. Tumwine was handing over as a minister, and he made a comment. Which one did he violate? Okuja kongo ogamba bakugamba nga bidandi yagambanga naffe byesige byayogera tubimanyi but he used the wrong forum. Kakati bano bakiyembirira ono bamulaganga ayina ekyamanyi kyayogedde he wants to confront Museveni. Yeah. Bajiraganga confrontation. We look a statement, we look at the situation under which you've made it. Museveni said the problem of Africa
is leaders who are overstaying in power. At that time, he was expressing his opinion, personal opinion. Now, he's a candidate of a party. His opinion. See Asalawo. But he has the right to say no. The government yes, the evolutionary political parties, if you fail, if you fail to accept what the party says, then they discipline you. You will have a walk and Uganda to Kuavira. At your disciplining. Tamale. Yes. How? You see, at your government, your opinion. Kakati is a banner in a very bagam. Bolwana na bongera gaga lebagaga wali bagaga wali ne kulistia organize kwebali era basatira okunumba bafunyemu kakati kiraba ontumwine kakati daba kano eno story is an initiative story. They are undermining parliament that is going to audit all of the messes they have made mu COVID. Sentes babie. Kakati they are trying to inoculate the public. Nti these people, we batulemera ko twasabye sente ne tugana. Yes, these are civils. This is the public. This is a story for civils. It is sponsored by civils. That how do you blackmail parliament? You say that the parliament demands money. Akachiko akaka. Accounts committee. Accountability. No, I'm an editor. If I'm an editor, a manager with a blooded head, and I use this story. This is intended to blackmail the parliament. Why do you tell us? Let the money change hands, but they are now preparing the public that was, may I tell my children, my daughters, tosobola kungamba nti opafuminga bubi mu subject esomesebwa omusajja nenkola conclusion yesomesebwa omukazi okikola bulungi okola otya is yours lesbian kakati eno story yakwanda mayininga kakiiko this has been sponsored ate luno olupapula lujja kufa. This paper is going to die. Vision. The people is Basia holders bawa. Bateekayo omuntu waliwo kwenda bye omulala naye ali bwatyo. Eri people egenda kufa. These are good. These are stories that are sponsored. Era balaba bataddemu. How corrupt. Abantu baabwe. Nti nange nabewulirako. Is it a new story? You tell us, you lay ambushes. Tell Saidi to put money on these people. Chovala bantu bano bwobakolera kakati baleeta katundu ne bamusubisa obwayigigi agobani kasekende but katundu agenda okutuukayo nga the problem is illegal. Kasekende ne bwomujjawo ne bwokola kiti with the Bank of Uganda nga bwe bagikola omukazi naweereza essimu ku ssimu n'atundira banka ku ssimu. It ended there. Banka zonna ne bazibba. It ended there. Why? Kubanga izirigo tekyakwatibwako ne bamwefuulira atunuulira ono mafia ono masinale journalist ono bwembe masinale journalist ono masinale mbwobuma bugenda kungayiza 10 billion. That's a masinale story bwokuyisolinga obumu mu mmotoka bugenda kunganya nkukubira obutambi bwabwe gwe bweyomba okubira obutambi ono masinale bamugula nawandika story tukizaze pepe emu yokka. Yes, mubukedde temuli. Okay. Bukedde namukubye ne bukedde namudusiza Katumba Wamala. Ndowooza the line of Mogadishu bamubuulidde nti Mirundi has made an observation nti Bukedde is creating trouble for you. Kuba Bukedde akuga nti abantu bano bebatta tewali struggle bali handcuffed. Bukedde was creating trouble. Yes. Bali overpowered. Families have zigenze ne mukoti nga ye Bukedde abadde alina strategy bweti. The moment you say the earlier ones were fake, are we sure that even the current one are genuine? Yes. Bwobanga gwe the line of Mogadishu ababiri be yasooka okukwata si batuufu. It has a bearing on this. Yeah. Kyena bagamba wano nti logically Besigye bwakkiriza obwa Kano ayina okukkiriza nti ne Muhoozi Kayine Rugaba is a general kuba minzaani bweyingisikirwa eriki kakati ko bwogamba nti minzaani yapima Muhoozi si ntu kino ekyo Kano kigaana
nawo okyejjako okigaana nti minzaani ebba nze nange baali banzibye nti ndi Kano n'ekibaddiza but when you are boasting you move with the Kano ne bakuteekako nti Kano the retired Kano ne bamuteeka obwamonita obwo buno obwamawulire obubasimbako ebyebindu. If you accept that you were Kano, when the same person who weighed you, nakuwa Kano, is the same person who has weighed the other one to be a general. To say that this man is unfair, kino kyosooka okukola ki? Kyosooka okubeera ng'onalufaayo. Naye tosobola kukkirizako kimu ekirala n'okola ki? N'owakanya ekinaddako. Kamiliyoni yono baagenda ne bamugamba nti yasinze mu Uganda. Ogwaddako ne bamugamba nti wakusatu n'abiwakanya. Gwono singanga. Gundi yetu abezaitamu story gye twakolako ne yettaka y'omwami ow'Ennamaka tuwe gundi yetu labe tutambule tunyonyera abantu nga beyaggwa. Mere y'omuntu n'ogikola bw'otemba famire nga befaana. Sennabulya twahanga ekyamani wa LC1 ku kyalo Wanjeyo ekisangibwa mu ggombola y'Ennama mu disitulikiti y'e Mukono awonya okugajambulwa abatuuze nga bamulumiriza okwekobaana n'abeeyita bannannyini ttaka ne balinyaga ne banyaga ab'ebibanja nga babagobaganya ssaako n'okubonoonera emmere. Emmere yange n'okukyalo kati omwana ogenda kumuwaaki ono ogenda muwaaki. Be bamu ku abo abeeyita bannannyini ttaka nga lyo liweza obunene bwa yika 10 era nga liriko abatuuze b'ebibanja wamu n'ebyobugagga byabwe. President Museveni tumusaba atuggyeko abantu ababbi. Museveni wera. Nnimiro eyonooneddwa agamba nti akulidde ku kibanja kino era nti nannyini ttaka omutuufu yamweyanjulira amumanyi kyokka yeewuunya bannakigwanyizi gye bavudde okwonoona ebintu byabwe. Emmere eno gy'olaba emmere wano nduddewo wantu wembeera. Nze takiweze njajja takiweza mukubira esimu nga jjajja ekinkulisa emmere yange kyeki kye banjagaza. Jjajja ngambye nti tewali swaibu nze sinasindikako bantu kujja kuula mmere eyo. Naye nga nakola ki? Wano wolaba mbaddewo okuva 79. Tata wange abadde wano yali wano 1952. Ono era asabye bekikwatako okumuyamba afune obwenkanya kubanga talina kyagenda kuliisa baana so nga n'emirimu gyaggalwawo olw'ekirwadde kya COVID-19. Bannaye tunuulira olabe n'emmere y'omuntu maama. Kasa obanga be bakozesa ejjoogo lino n'amuddamu nti kituufu wabula bakolera ku biragiro bya ssentebe ekintu ekinyiziza abatuuze. Chairman w'ekyalo yasobodde okuwa olukusa abasaaye mu muwogo ono kubanga bo yabagamba bagende basaawe mu busaayi ne bugenza okukya ng'ate muwogo asibwa. Alikoze ekirala. Jjajja wange maama. Oluvannyuma lwa ssabbiiti ewedde okulaga emboozi eno kkooti y'ekyalo yazzeemu n'etuula nga ku luno ekulembeddwamu ssentebe wa LC ey'okubiri era nga wano baavunaanye ssentebe omusango gw'okuwa olukusa abeeyita bannannyini ttaka okulitamukedde n'abata n'abalala okugenda mu kibanja ky'omutuuze ono mbu bakyerula nga bwe baamusaba nga tasoose kwetegereza biwandiiko bye baamuwa ye kiyayise okumutomeza. Ye defense oba w'ebyokwerinda Tamukedde Abbas yavunaaniddwa ogw'okwenyigira mu kikolwa kyennyini ekyokulya n'okutema emmere wabula ng'ono asoose kwewakana kyokka oluvannyuma lw'obujulizi okumubuulirwa amaze n'apondooka n'ategeeza ng'ebiwandiiko ebyaleetebwa abeeyita bannannyini ttaka ebyamubuzaabuza era n'asaba bamusonyiwe. Buvunaanyizibwa kyenkani kwonoona emmere ya soyibu talina nnyo kwatagana agenda kufaanira alina abantu abakamusanvu. Njagala okuwulira ebigambo ebigamba ng'oleeta magezi soyibu kufuna emmere gy'aliisa abantu. Kakati tujja kuteesagana ne soyibu egaisi nekasa tujja kubeera naye nja kutola yapadde tuddeko ebintuesagane. Okusinziira ku kansala Nyanzi Godfrey ng'ono yawadde obujulizi obw'enkomeredde agamba nti oluvannyuma lw'okukuulibwa kw'emmere y'omutuuze ono yafuna abantu ab'enjawulo abaamutegeeza nga bwe baalaba difensi nga yeesolossa mu kitundu kino wakati wa ssaawa 2 ez'ekiro nga yali yeekapisa ebigoye ebibuzaabuza era ng'ono eggaali ye yagiteresa ew'omuwandiisi wabula n'aginona nga bukya n'adduka oluvannyuma lw'okuwulira ensasagge okuva mu bantu nga bwe bannyonnyola. Ovaawa mu kakuba ako ensasage ey'okuula emmere n'eryoka erabika. Bino defense asoose n'abyegaana ng'ategeeza nga bwe yali omukyala we eyali azze okuyamba kyokka oluvannyuma yategeezezza nga bwe baali babatomeza era ne basaba babawe omukisa bateese ne nannyini mmere. Ensambajja byayaguya olunaku olwo twalina eyafuna obuzibu nze sitera kukeerewa
waliwo omukyala eyakuba emiggo nali nina omweyambanga defense. Bo abeeyita bannannyini ttaka tebaalabiseeko mu kkooti eno so nga baayitibwa ekintu ekijja bakulembeze mu mbeera ne basaba chairman wa LC ey'okubiri awandiika ebbaluwa ze bakuntumye bawenjezebwe yonna gye beekukumye bawere ennembe n'emisango omuli okuwuddiisa olukiiko lw'ekyalo ne balukozesa ensobi saako okujemera ekitiibwa kya kkooti ya LC ey'okubiri. Tugenda bavunaana waliwo n'obukwakuzi obusobola okusiba abantu bano nga bukiiko bwe bukola ki bwe bubasiba. Sigale mu kopi ngende eri abaami balinga ebayita bagaane obujulizi bw'obuwulira ng'obayise so oba tewalidde mu kitiibwa okuwandiika. Bwaweereddwa omukisa okusaba kye yeetaaga okuva eri abawaabirwa, Swaibu Mubiru nnyini mmere eyakuulibwa yeewuunyiza okulaba nga abakulembeze banne be beenyigira mu kikolwa era ng'ono ategeezezza kkooti nti teyeetaaga ssente wabula yeetaaga mmere. Ku kigambo ky'emmere ndi bulungi. Ekibiina kya Namawojjolo Community Empowerment Associations ono kimudduukiridde n'emmere ssaako n'ebintu ebirala ebikozesebwa mu bintu bya bulijjo. Iza maama onosaani wange munnange weebalire ddala taata bannange mulabe eno buli obeera omuntu mulamu n'omunnyo guuguno ne maama ndibawa kitaata mmiro wa bwenze ndibawa. Bwe batuuse mu kifo kino balambuziddwa ennimiro eyasaanyizibwawo era bangi ku bano balaajanidde bekikwatako okuvaayo bayambe mu mbeera eno n'abamu balabudde abantu okukomya ebikolwa nga bino. Abaana baabo talina kyagenda kubaliisa emmere yonna bagifudde bagimazeewo nankubira gavumenti omulange kuyamba eveeyo mwene ensonga. Okusinziira ku ssentebe w'ekibiina kino Kafeero Kamada agamba nti oluvannyuma lw'okulaba okulaajana kw'omwami ono ku STV kyabawalirizza okuvaayo bamukwasizeeko afune ebyokulya era n'ategeeza nti kino baakitandika okubudaabuda bannaabwe ababeera bafunye obuzibu nga buno. Twakulaba ku TV ng'okuba omulanga nga bakukuulidde emmere yeeno. Tukubira ku programu yaffe y'Embuga story mbuja twagikola Sunday wedde mwami yo nga tusiddwako embeera eyo eyamutulugunya okuba nti ennimiro yasaayiwa naye weewaawo STV programu Embuga twava ntukwa story n'ebeera nga era yafuna basobola okuba nti bamudduukirira era nga twebaza ekibiina ekyavayo okuba nti kimudduukirira okuba nti baamuwa obuyambi nga mu bulabye era nga tubakubiza mwenna abalina obuzibu bwonna obw'enjawulo osobola nga otutuukira ku namba zaffe eziri ku screen osobola okuba nga nawe ensonga yo tugiteeka mu lujjudde osobola nga ofuna obwenkanya naye muzeeyi Tamale kyembadde neebuuza omukyalo Nakitto ye is she above the law ye wacha muteka ati kyenkubuulira you see when you don't know logic you fail to understand the real issue. Sajja agenda n'agamba nti mukazi wange n'aleeta omusajja mu nnyumba yange. Is it a place or the act? The act. The act yabwenzi. Si place, what about the act? Si place. Can conceive, can bring you what anywhere. Yeah. So the act. Kakati for you have helped this woman to escape and you have not solved the issue. The issue is that this woman, the land owner, nekyembabuuza bannannyini ettaka. Katonda bwe yayawula olukalu n'ennyanja land title n'agiwaane. Land title y'ensi yagiwaane. Ettaka eri egiwaane mu 1900 ne bagabana ettaka. Katonda yayawula olukalu n'ennyanja land title n'agiwaane. Kyenjagala nannyini ettaka antegeeze nga ategeeze. Kakati for you this woman has escaped. Destroys ebintu. You have been taken to sympathize with this man. He can even plant more n'abijjawo. Omukazi ono ye yalireeteddwa ku mpingu. Yalireeteddwa nga bamusibye akanda oyo omukazi oyo obujozi ne bumuggwamu nekirabula bannannyini ttaka. But you have helped this man to survive temporarily. The real issue of dispute of ownership has not been tesolvingiddwa. Omukazi awonye yalibadde tali ku kyalo nga adduse. Ekyokubiri obugwagwa bwammwe obweru si bwobwo era busigaddeko n'enkooti zaabwo. Remove them. Munalinda kumala kutunda baana. Remove them. Nganze bwe nagamba nti buno buyingirinya amazzi abaleeta omunaala. I've carried out my own environment gundi impact and I'm still fighting. I have even the capacity to jam it. I've paid money more than 5 million for proof evaluation away from the engineer
mazizi kakati nkugamba nti obwo obusajja ku kyalo bwalivuddeko. Why do you say Museveni should resign? Museveni should go. Era gwe kyemuva mutegeeza nze mbagamba nti omusajja otegedde bwagambye Museveni tuyamba ababbi bakoleki alina hope Museveni. This is a verdict from another man. It is a very big verdict ngegye nabagamba nti bakugamba nti eddagala lijja mu ddwaliro lwe balibbamu. Who brings the drugs? Museveni. Who seals it? The public opposition. And your verdict is even in this separation. Yes. The president. Kubanga president system zone yazita. Anti chenkubuulira. Yamulina mu hope. No, and yeta system. Yes, amulina mu hope. No. President yata system zone tezikyakola. Kalimiso betakaliruda wayinama gaso solving ensonga. Ekyokubikyemba gamba. Nti politics is perception. Nabbanja has taken off. Mayanja alina kiwalaata kye mu office alinda bamusibanga mbuzi. If you are a minister of lands and you see such an incident, why can't I drive there? Yes. Oyo tajja kukola alina kiwalaata kyatadde mu office. Omuntu anaakola tabeera. Abaganda baga nti anaaze n'akumba. Nemba minister of lands. Nendaba ekifaananyi ekyo nesivugayo kituufu bunafu wenyini nyini. Yes, tebalina kyakukola. Kyali kyenkugaye muzita Tamale. They don't have powers. Kati oyo writer wa mawulire. Omanyi Tamale mpulirizaako. Omanyi kimisa tagendayo. Talina powers. Powers zonna ziri mu president. President yazitta. Leader tasobola gandi sina powers. This would be the basis of amending the law. Where have you seen Mr. Tamale? Where have you seen a minister solving an issue yet? He's a new minister. Tulina gundi yabagemeyire yatunulidde Mengo. N'abadde tebana kye basolving. Oyo musajja alabika nti oyo musajja mayanja alabika nti kitaawe yakyawa nnyo ab'Emmengo. Yes. Omutwe gwonna guli ku mayiro. What about others which is not mayiro? The issue is president system was like ezikole. Minister n'obuyinza obusolving issue. Nti ye mayanja atudde na kiwalaata kye tajja kukola. Kubanga n'eyo yennyini waali gyeyambisiza in future. You capture n'ogiteeka mu ki? Mugundi mwakayivu eya ministry ya lands. President Museveni omumulaba is very strategic. Olunaku olumu Congo Congo Zimbabwe yali esindise Sadaka ani Zimbabwe ani Museveni n'akwata ebifaananyi ebya abaana b'ekicwamba n'abikuŋŋaanya byonna nali simanyi kyabitwalira. Bwe yatuuka mu summit justifying Uganda's intervention in Congo n'alaga ebifaananyi bakulembeze banne bamugamba nti waliwo n'okulumba Congo. Yes, waliwo n'okulumba Congo. Okay. Naye oyo minisita atudde ate bw'ati wajja okube abadde w'amawulire yawandiika emiko gy'amawulire n'omutwe gwe n'ekiwalaata ki. That's not a practical man. It's not practical. That ministry ejja kufa. Practical. Nga tumaliza ensonga ezo njala tusudde ku nsonga y'omukulu otusinkanya abantu ogabe ogeddeko nabo tulabe nga nabaddeko jjo mu programu ezaabike n'abakulu abatandika ekibiina kya NUP nabadde n'omukulu Simbwa secretary general waabwe eyatandika ekibiina kakitandika era nga bagamba bavuddeyo kuba nti bagamba beetaaga okuba nti batulamu ne Bobi Wine oba n'abantu ba Kyagulanyi Ssentamu endagaano gye baakola okuba nti nno beetaaga kubanga reviewing era nga endagaano gye baakola eggwako ng'ennaku z'omwezi lunaku olwaleero ennaku z'omwezi ziri mu 10 naye nga balina okuba nti badde bakola review okuba nti ekibiina kino kitambula era nga bagamba nti bano baayawukana ku ndagaano ze baakola mu kutandika okuba nti bayingira ekibiina kino era Bobi Wine yayingira ekibiina kino ng'omuntu n'ekisinde kya people power ne beera affiliated ku kibiina kino ekya NUP. So baagala okuba nti nno batula wansi bagonjoola ensonga zino eno obukubagano obuliwo n'okuba nabo bennyini beetaaga okuba nti kulembeze mu kino babeera field babeera nga bali engaged ensonga zino eno Muzeeyi Tamale bw'olaba ziggwera wa nga gwe abadde agoba ensonga z'ebyobufuzi. I normally tell people Abaganda bakuga nti kyowola otudde okibanja oyimiridde. Ngamba abantu when you see mukoddobe wammwe nga abaleetera nnyo ebintu ewaka prepare for coffin kuba kiba kitegeeza nti muwala mwamwagala nnyo era okumutta nga amusanze n'omusajja layisi kasola bw'omuka aleeta ebintu ebingi ewaka tell your daughter that man can kill you.
love gyakuyinako y'amaanyi nnyo ekimuleetesa ebintu kye kuba omukazi oyinza mumufuga from home nga waabe waabwe ebintu oba you shower her with love. Kakati I tell people ti okwagalana kuno kwe muyina will not last. Era baddugavu kyekibakola obubi batandika amakampuni ne batandika ki without an agreement. N'omubuuza omusajja ono wamuwa ekyapa kyo agenda akigireko sente mu bank under which condition. Some even come ne bagamba ongalantingira nze ndi musiru nze nkugalantingire ngoye bwagambye nti bandeetera ebintu byesimanyi kusoma. Don't you wait the secretary. Kakati bwe kibanga bakuleeta byotamanyi kusoma kitegeeza Nakitto yakola omusango. Kakati what I'm telling you Tinubu is a situation. Situation nti balamu yawaaba omusango mu kooti n'aregisteringa people power. Kakati by that time if Bobi Wine went to parliament abantu bene bagenda mu parliament bali badde ba independent naye abalamuzi nabo bagezi abalamuzi ba mu ggwanga muno nabo mwe babazaala and ndabaga nti abalamuzi abo bategedde what a credible judge gets the Kavuma example. Nti Kavuma the only thing the government could give Kavuma is to become a chairman of aviation authority. How can a judge, you relate a judge and a plane? Tibifaanagana. Why? Nti yavaayo nnyo n'ayagala nnyo government. Kakati n'atabula parliament nti erinnya lye terisobola kujja mu parliament nerikola ki neriyitawo not yakatulebe Katulebe is wanted everywhere. Some judges work for domestic market, others good. Kati abalamuzi abo nabo bayina judgment ze bakola mu mbeera eriwo mu byobufuzi batugamba nti when the government blocks all avenues of changing power peacefully, the judges alternate for the opposition. Kyabona nti Besigye bamuwanga bail ne bamuta ne bakola ki nti they wrongly believed that Besigye was a reformer when he was not. He was an opportunist. Kakati bano nabo bwe bali ti abasajja bano bwe batula ne Robongoya boloya aliwa. How could you muboloya aliwa? How could you, because this was not a vehicle to take goods to Kampala and come back. It was a long time engagement where Bobi Wine became a leader permanently. It has now MPs 56 or 57 yes. of them. How can a judge nullify? Era kyo bolaba nti abanuufu abo baali basajja bagumu nti bagenda ne bafuna nominations zaabwe nga its future is in balance, but the blackmailing court. How can you nullify a party erina ababaka bwe bati yesimbyewo eggwanga lyonna nga tebakyayina chance yakuddamu ogoba abantu bameka mugundu tebakutta. Judges also, especially high court judges, they are not like magistrates. High court judges emisango gyabwe giba ku logiki na future yabwe naki. Kakati ekya Bobi Wine ekyokuyitamu kyaggwa yayita mu delegates conference n'ayitawa ye Museveni ne bamutunuza ku litalaba. Security teyamubuulirako balanga ebirango mu New Vision for 14 days to announce the delegates conference. The delegates conference was held. Bamala okola bono obufere ne bugamba bugenza kujulira mu kooti era bubbireko Museveni ono obulenzi obubba naye bali buzingiza balizingiza okuka mbo bali kaasa omutwe bunne wako bujja kudduka bwali bugenze mu kooti buddeyo. Kakati today what is, as I have told them, nti today the quarreling over leadership is not an issue. Waliwo ebijja nga tokyalina kyabikola ki kyabbikolera. Where they have a point eriemu what's the future of our party kuba twagisigalamu twagala okuyita meeting tuteese ku future yaffe tugenda mugonde sente buli kibiina kiweebwaki sente eziva mu babaka ba parliament. What they must sit ne Bobi Wine if he is honest naye nze kindabikira nti Bobi Wine talina future eri yali ddiiru. No, don't say that. Omusajja Tamale omuntu asuddeyo musical career ye. Let me tell you. Omusajja Tamale omuntu asuddeyo musical career ye. Olowooza Bobi Wine ali ku mamu 226
Yes, because Kali yagiteke bali yokuyimba is now in politics. I strongly doubt. I strongly believe agenda kudda. Kati bw'abaani anadda, it would be in his interest. First of all, a leader must be honest. Yeah. Kakati bw'obanga ku basajja abo be watuula nabo toli honest. Nodda muligo gundi. Bamutuukiriddeko okuba. Ekyo alikyekubuuza sibimanyi. Barazidi bamwandikira mu Lobongo ya Secretary General. Si yayagala okugenda egindi. Mu miyala. Yes. Somebody told me nti ettaka lya Bobi Wine bakayini ayinako kibanja. Omusajja amugamba nti olina ku ssente. N'ayita Lobongo yoyo teyadda. I doubt Lobongo. Simumanyi nnyo naye when I look at Gundi, omanyi balooya nabo atulira field bw'associatinga nabo n'obategeera. N'otegeera guruupu yaabwe. I don't know Lobongo yammanyi. I have not even seen him physically. I have no interest in meeting those people. To interacting. Okay. Kakati mbagambye abasajja abo. If you want to discuss the future of your party, not to okugobani. Ogoba Bobi Wine. Ogoba Bobi Wine. What's wrong? Even Bobi Wine would accept party yaffe from zero eyina ababaka bameka. Atano musanvu bali ku ticket. Yes. Utuyambe nawo kimarketing what if Mao ku babaka 14 yazimba ekitebe kya DP. Ekyalema Ben mu 1958 aba DP bafuna politi ku Jinja Road ne Ben yamulema okuzimba ne Semogere kyamulema okuzimba. Mao akizimbidde ku bantu 14 bajja luddawa. Kati sovuhu Museveni yabaterawo ebyogundi nti pati zirina okubeerawo zirwe na funded wadde naye akifunamu nti obanga bano bammawo bafuna millioni ezo n'afunayo 8. What about NRM eyina ababaka 400? Yali badde ate ngagga nnyo ng'eyina ekitebe ky'amaanyi kubanga government gives them nti baba bayina ebina obanga mmawo akatono kafunye asobola okukazimbamu ekitebe bo bano abayina 300 200 bo mu kibiina kyabwe kyo bakikoledde ki. That's where the argument is. Kakati bano abasajja bayina, if they are dealing with the honest people, Bobi Wine would accept nti given the situation at that time, why did they settle on this party? They settled on this party maybe because they were helped by insiders in the government. Two, Bobi Wine ayina okutegeera nti if you were a leader, we judge you according to how you deal with the issues. This was the essence of vetting in the parliament until omulamuzi wa Uganda lwe yalulinga ti vetting ababaka parliament okuvettinga bebalonze kuba minister, parliament appointment committee must stop is restricted to academic papers as if you use your name. It had to be moralistic. Vetting had to be moralistic, not academic papers. Academic papers are dealt with academic institutions. Not parliament. Vetting means you can't read vetting. Naye judge in Uganda we yategeera nti abafere bajja kubalemesa okuyitamu judgment mugimanyi weeri nti akakiiko ka parliament ne bagamba nti kavuma Mr. Justice Kavuma yalulinga nti togamba nti ebiwandiiko si byange bulingi nanyini byo. Kakati Segirinya n'ayitawo yakugamba leka gamba nti si byange yo bulingi nanyini byo. Kakati ate bw'oleeta nanyini byo nga tuzirowinga ku kino lwaki era gwe Segirinya yakwata gwe mwakonaivinga mu case yaferi to share to agree. Kakati Kakooza ekyamuleetera ekyebizibu nti Kakooza yes yali Kampala gundi Kampala High naye nga si ye Kakooza yali mutagubya n'asomera ku biwandiiko bya Kakooza. Muganda bafudde. Pinto yasomera ku bya muganda Emmanuel Pinto ne yeetekako Francis Xavier mu bakatuliki teriyo Francis Emmanuel Francis Xavier. These are Italian names. Kati bamuzuula nti naye yali naye nga ekyaleeta Kakooza ebizibu failure to share. Abaana bamugamba oli ku academic papers zaani za taata waffe, give us some money. Yes. Kakati n'ano Bobi Wine alina okukkiriza nti abasajja mu kiseera ekyo bamuyamba nnyo. It was a risky venture okukola okudya ekibiina kyabwe ne bakimuwa. True, had no alternative. Singa kati ali independent. Singa ina ba independence mu parliament. Who cannot earn him anything. Omanya abantu abasinga obungi nti me people think that
I'm very a complicated man. Ate mwana nge still complicated at all. If there is a man who is honest, is me. Means ekisagala humiliation na arrogance. It depends on how you come. If you think that you can humiliate me, no can you kasosiro, not for 5 billion, not doka, no kolote, we fight paka. Nenkutegeza nti nange sirugo sikunteka mwanda weyayo. Kagati Bobi Wine abantu abasinga obungi tebeevaluatinga situation gye bakoze eki gye bayiseemu nti what if these people did not help you to get a party, you wouldn't be having the 50 gundi because the option were over. The people power ono mwana yali akirije. What alternative did Bobi Wine have at that time? He should remember this. To join in a political party which was around. Yes. Kakati bano approach yabwe yembi nga bwe mbagambe. Okujja mawulire. Ogamba nti twagala kumujjako tutwala ekibiina. Then this is it. Oli naye akola ki? Abalina okwejeza. Yefundikira. Kuba yamanyi balo yabamubuulira nti kandi these people bakyasobola kimujjako. Anti one a political party cannot be solid. Because it is not a forward. So zingambo za Tamale. Ngambe za busenge bwantino Bobi Wine yabawase. Yabawa anti kugente kiriyo mateeka. A political party is not a business. A political party is intended to mobilize support. I don't think that it can be judged as a party. Chemubuziza. Timu constitution yammwe ba founder members bakomawa. Yeah. Yes. Kubanga nti mulonda buliddi at one time DP ina constitution nti buli myaka 2 balonda ng'ogijjawa ne bobeera mu buyinza bana bali mu buyinza be basobola okituukiriza kakati bandi bagamba nedda tuddamu okulonda every 4 years every 4 years. That is understandable. Nti mukyusa ba delegates kubanga ne mu constitution bakugamba you can change a political party a year before. Ekitegeeza constitution yaabwe nnungi nti omuntu agenda kwesimba kuffe tumutegeera eyaki eya before nga bano bagamba nti tukyuzinga omuntu asobola okwetikka olubengo facing the challenges ahead. You must do it early eya ne mubanga mumaze okutegeera tebatirawo abantu babiri tulinawo stand by guno kati it is a moral issue. It's not a business entity. It's a moral issue that Bobi Wine should handle as a honest man. Look what the situation nti walito kyalina alternative. Abasajja bane bakuwa ekibiina kyabwe oba wakigula oba wakola kyebyo tebyogero naye mu public opinion bakuyamba. You had no alternative. Walito kyalina alternative yakola ki yakibiina kirala. Naye nze human kyanjimanyi nti singa omusawo tomusanga ku dduuka manya tomusanga mu ddwaliro ne bakugamba nti okumukima oli willing okupangisa emmotoka omukime. The moment the musawo arrives toyagala kusasula motoka yakulese. Yes. Mu takisi galinnya nikirinnya ne bagamba nti olwaleero tigundi abantu twabakendezeza mu mmotoka etwala abantu 7 kati watubadde tutwalira 1000 twalewo 1000 mmeka 2,000 ne galinnya bagatuuka mu kkubo mbwe mafuta ge galinye n'olinnye yange ne bambuulira nti oyina akavuyo nange yange kati yange 10,000 ojoga abantu mu mmotoka akasajja ako katujjireko eyange onzijako Mzee Tamale akasajja akatujjireko nze kantamadde guliyiyo toka bupeesi mu mufulumi kakati public gundi abantu nti abantu tukoma okubeera honest. Why? Nti abantu tetutunuulira nnyo gye tuvudde. This is what I normally tell people. Nti omukazi gw'otandise naye mu bwavu it would be better ne bwe mba mutuuse ku level eyawukana okumulekera buli kintu. Kubanga ye yakulaba nga oli mwavu bano bakulabye oli ki oyinawo naye oli yakulaba nga oli mwavu especially women abaana abo abawala abato ye aba asobola okukwanibwa abasajja abakulu naye n'ayinvestinga mu muvubuka we nti of all people let me tujja kukola noono kati ono bwafuna sente n'atema n'afuna basanze obusanze ne bw'aba takuloze n'ayogera bwogezi bikwata teyeetaaga kuloga yeetaaga kwogera bwogezi bikole ki bikwate. Kakati Bobi Wine must sit down as a gentleman
ategeere nti abasajja bano balina bwe bamukola ki, bwe bamuyambira. Two, what they are talking about is egundi kibiina kyabwe future yakyo. Yes, bakifunira omuntu gundi president oyo yagamba nti bwe yagenda n'akola NRM aba UPM baali bakomyewo. Why don't you come and lead your party UPM? Now no. I left UPM and formed a bigger company. Okay. Kakati I prefer being in a bigger company. Muba mujja muyingire mu bigger company. That was his argument. Kandi Bobi Wine naye yasanga ekibiira ky'abantu naye n'abayamba n'abawaaki nekimanyika publicity. Yes, kakati of the two they must solve this issue as a gentleman, The issue of removing Bobi Wine in the leadership bwebanaagikulembesa tebajja basobola tebakisobola. Ne Bobi Wine naye okusilensinga abantu abaamuyita oba yakigula oba teyakigula ekyo tekyogebwa mu bantu naye baamuyamba nnyo mu kiseera ki mu kiseera ekyo. Era mu economics tukiyita consumers surplus. Consumers surplus kitegeeza nti singa ennyo ntebadde ekuluma nnyo you are willing okugula ekipa ya soda 10,000 but the more you drink the more you lose interest, you can even vomit. Kakati because you are willing okugula ekipa ya bia 13,000 kakati bwebanga eri fixed ku 1,000 kitegeeza you have saved 2,000. Okay. Kituyita consumer surplus. Nti you would be willing to pay more money to get something, but because it is at a fixed price you gain. Kandi Bobi Wine gyalina okutegeera ti abasajja bano okuvaayo at that time. What if ankubuulire era ndaba abasajja nabati there must be honest people. What if they had leaked information to the president? Ye yalibadde sente mmeka yalibadde mmeka olaba ne bakusasira baafuna ab'obwereere baafuna emididi gyabwe. Yes, ffe ne batusambira mu ttaka okutuusa naffe ne tubakutte bayinza mbaleka kubanza amu strategist manya wiiki nasemba nze mirundi sifambolinga sidduka misinde nti ndage wano no nze mba manyi wekinakoma tikakati balwana ate kuba betenda naye lwoko at that time nti today at that time if these people had went to the president this man wants to take our party naye atuwa $5 as they arrange ye yalibadde mmeka like these people abalwana ne Museveni mu nseko temwali babbye sente. What if these people had betrayed Museveni? Mu sente zemubba mwali zibbe omuganda kyakugamba nti gwogalirako gwogaseera. Omukazi alina okumanya ti omusajja ono agula ebintu n'abikuleetera because omwana gw'oyina gwogalirako gwogaseera tase muganda. You must respect omwana ono gwolirako ebintu by'omusajja. What if these ordinary people in Luweero had betrayed Museveni? Today, if you ask many of those people abafera ababbi tebalinyangako ne bakitaabwe tebalinyangako mu nsiko. When I watch them siraba gye balwanira ne bakitaabwe we are not mentioned. Nze tamani nga tuva wano bajja mu gavumenti nga bawunya oluwumu nga tuva wano waliwo ensonga eri ku kisaawe. Nze tamani ensonga eri ku kisaawe ennaku zino waliwo gye beta test and fly. Testing of COVID, then no bango itaone. Abantu basinga bagenda ku kisaawe nga tebayise mu test and fly eyo. Babazayo ntiza tuza mu enfu. Wena kuba ngo yise mu test and fly eyo. Ate inabakulu abajje mabegaawo. Anti-monopolists. These people are monopolists. That's why I'm telling you nti bo baswala. But this COVID issue nzaba abagagga batraveling ebweru. Sine kyemba nenyako. This is their money. Naye omunaku ono eyabadde asubira ndikankubulire. These people don't know. Oba you write to these people a book. Bayiya nabbanja ntandise okuwandiika. Kakati nkugamba nti omuntu mwemulaba omusajja mu kyalo ne mugamba nti yakubye omwana we n'amutta lwa nusu 10. You think this man is mad? You are overlooking 2 factors. The value of money in the village. Nti enusu 10 agulako mukene wa nusu aga oba wa 10 ku 10 lwe n'agulako omuzigo gumuyita omuganda omunyankole gwa nusu meka 2 ayina emmere ye mu lusuku ettooke yali yunze enkuuze ziri mu mwanyi yazze nazo bwe kiri
mukene gwaguze abala mu butale bagenda bagula ebikanda by'enkejje enkejje zino mu katale n'amanya nti ate aliddayo lwakusatu bwekiri kakati mmwe you don't know the value of money in the village nze mbeera ne sente zange empya kuba nze sirwala covid mpya myamurezi with gundi nzikwata ku sente zamu za covid ekyo bakulimba sizikwata abachina bakola empapula empya covid yakwatira mu sente mpozi ng'osanitizinze naye nze ndi generous although I don't have so much resources naye owa omuntu 10,000 mu kyalo n'omunoonya omwongere 50,000 n'aga nti ayagala kunzijako ze yampadde which means for you emitwalo gine 10 waliwo omuntu amaze omwaka mulamba ng'emitwalo 10 tagifunzangako. This is why when Museveni abolished graduated tax abantu basanyuka lwaki gwatuuka ne ku 10,000 ng'abantu badduka mu magalagi waliwo omukazi yali agutendalinze e Masaka churches nga zikala. When you look at 3,000 it means that this man must get 3,000 bwe badda ku mmotoka zaffe ne bazizanyirako abo mbumufeesalesubuma abuteeke ku magulu ge ku nteese they don't know nti emmotoka ezisinga obungi bwe twagenda mu covid zalemera mu magalagi. They don't know nti abantu abapakinga emmotoka 3,300 buli kiro abatalina gye bapakinga emmotoka zalema olwa ssente. Many people failed to get their vehicles era nabagamba nti bano abagamba nti traffic jam. What if I have a project ogula emmotoka ezo neziwawuguma nekola emitayimbo mu kifo kya kasasiro can be a good project kati ababbi bagenda gitwala kakati understand the value of money. Nti emitwalo 10 era nze nabagamba nti tezaalize mulundi gumu mwali sose ne muweereza emitwalo emeka esatu gya testing naye emitwalo 10 omulundi ogumu buli lwabba abantu 10 alina kakadde very attractive ku babbi bawa kakati mukitegeere nti esiringi nkugamba ti omusajja akuba omwana we ng'oluyita 10,000 but 10,000 has value weekend agimala. Ekyokubiri nti ffe we twakulya mu generation yaffe omuzadde teyagalanga mwana we kuzaala babbi is only you who are excited to produce thieves. Omuntu akuba omwana ffe badyanga ebinyeebo ne babisiika babiteekamu entungu kakati nnyaffe n'atulekawo n'aleeta akaziŋŋoonyo ke okagaaye ategeere nti wakoze eki ne baddira ebinusunusu ne babisuula mu kisenge kyabwe ne bakutumayo ekintu to test whether you were thief nga tetulonda sente mu luguudo because of witchcraft and not to become civil. Omusajja ono apadisinga omwana we what I wanted to demonstrate nti esiringi omitwalo 17 gye yawadde abantu singa gye batuuseeko is money kubanga ngenda nembalaba yes ngenda ate wa mbalaba abafere abadde mu ministry ya agenda nga bakutte omusajja bamutadde kupiika ku bodaboda omukadde akimye omutwalo gumu kitundu naye nga omukadde omulaba nti ogumu kitundu mwana wange mbadde ndudde okulya kanyama gumu kitundu. How did this gumu kitundu reach the people? How did the Gundi Lumumba send money to Museveni's campaign team? Let's talk about Kuchar. Why didn't we use this city? No. By no kuzibba muzibbe omusajja yaleeta kapa omusajja yaleeta kapa y'emmese agenda okuzuukuka omusajja agenda okuzuukuka atunula bwani nga emmese ne kapa ziri wancekecyanga ebinyeebwa Salome wancekecyanga ebinyeebwa kuyita okulaba abaserikale abo nga batandise okuzina wancekecya naabo muleke kugibbiramu muleme kuva bantu Rogers okuva Bugoloobi omukulu Kabuye Keith nawe nkulabye omukulu Serunjogi omukulu Saalongo Walakira okuva Bukoto Ben okuva Mukono wamu n'omukulu Isaac wana Emakindye mwenna mbebaziza okuba nti mbaddeko n'abalamu ne besimenye mbebaza okuba nti mutesindisa obubaka bwa muntu banga tufuna bulungi era nga nkujjukiza nti osobola okuba nga otupira ku ssimu yaffe eri 0709 009900 osobola okuba tusingira WhatsApp jaba tukola ku nsonga nawe berenga otuukibwako tadi nkataga emanya kuidabodobora ngena kwemberekereza era nga tusinkane olunaku lwenkya mukama nga akkiriza mu program face to face mukama bankumire.
ebirowoozo by'owulidde mu pulogulaamu eno si bya STV abakozi baayo oba n'abagiddukanya wabula bya muntu ssekinnoomu. STV erungamizibwa ekitongole kya Uganda Communications Commission.